Kale obako nokubaito okulumya simanyi simanyi bano walolavu obakulumya munambuli akubirozo byamwe nga God's plan ne Sheila Kashumba bamaze akaseera ng'emboozi zoogeraganya ndi bano esawa nabandi yawukana oba bayawukana dda kirudde emyezi nga biri mawulire obulategeragana nga bungi wakati w'abaana babiri abadde bamaze almost emyaka ebiri plus nga baagalana. Finally twalabe ku bividiyo bwasaasaanye obulaga nti maybe buli omu yasalawo n'aviira munne. God's plan yalabiddwako n'omuwala almost yabadde obute gwe twategeddeko erya Gloria nga balabika balimu kwenjoyinga bulamu bakuba shisha owa buli kika balimu bbala bagunywa webatamira webaseka love ng'eri mu bbanga ng'ene we tajewewetamu eraga nti omukwano we guli era gugenda mu maaso gusaasaana. I think we can fasogeza okusalamu ku butambi n'akusalamu ku bifaananyi ebimu ebiriyo n'olabaalabako omwalo yeyo nategeddeko nti ye Gloria okusobola okubanga munnange ekintu bakikwasaganya love esobola okubanga egenda mu maaso. Akoyo kabadde kakamala okusaasaana ne bafuluma yakalala nga ka Sheila Kashumba nga naye yakwatiddwa ng'ali mu kunywegera omuvubuka gwe nategeddeko nti Anthony DeBath nga nabo balaga nti laavu egenda maaso. Olunyogera lwe bennyogedde mu butambi obusaasaana ku social media lwabadde lunyogera lw'amaanyi nnyo nga si lwa mukwano gwo era nga si lwa ttamiro lya lunaku lumu wabula ng'olunywegera lulaga nti luli very very serious nnyo n'okusobola okuba nga bagenda maaso. Kale nno ebintu bwe bityo bwe biri ensonga bwe zityo bwe ziri laavu y'abano yaggwawo bwe twogerera laavu olwaweddeewo baatandikiddewo kubanga buli omu anoonya ekiddako oba ekyokuzzaako. Munnange awo wenyininyini we twalabidde Sheila Kashumba ng'agezaako n'okubuuza abantu ku social media handle ye eya Twitter ndi ayinza kukola atya okusiimuula tatu gye yateeka ku mubiri gwe eya God's eya God's plan. Ale abavubuka tebategeera yabuuza abantu ti bannange how can I erase a tattoo on my atatu nateekako any recommendations ne ngambo wa kiki ekigira mu maaso ojukira ono yokuba tatu ya boyfriend o God's plan nga balinga batayawukane era emuli ku mugongo abadde nga atambula nayo buli omu nga yalaga nti baatuuka bano no laavu yaabwe teyali yakusaaga yatuukako n'okugenda ewala out one point baatuukako n'okukyalira ku mama wa Sheila Kashumba newankubadde Kashumba omukulu Frank yakirwanyisaakoko nekimulemerera n'agamba nti owai kayeso nyo abaana kuba Kashumba yavayo n'agamba nti under his dead body bana bakulu ababe tebajja kufumbiragana era nga yali komendingako mukwano gw'abantu okwekisistinga naye munanga oluvannyuma byamulemerera yalemu okukirwanyisa okukiteeka ku ttaka finally ne babeerawo naye paka olunaku lwaleero awo bituukidde nga kirabika nti okwawukana we kuli okwa ddala Kashumba omukulu teyasiima muvubuka ono God's plan olw'okubaleka emboozi okubeera ex-convict n'ebirala ate still Kashumba omukulu senior Frank yali agala muwala we maybe afuuke iddi wa Kampala afuuke omu ku baminisita aze wafumbire omu ku banaaminisita ekyagaana oba kitegeka n'atuuka n'akipowa era n'abeerawo ng'alumwa ng'omuzadde nenga nakyakola kati finali okwawukana kwabwe n'okulabika kuzze oluvannyuma lwa Sheila Kashumba okulabako mu katambi ng'anywegera omuvubuka Anthony DeBath agambye okuba nti ye boyfriend we kati aliwo then saako n'omukulu Luwanga Marcus okubanga naye ali mukweyagala n'omwana omuwala omulala mayikiddwa nga Gloria nga balaga nti buli omu yapoye munne n'akwata ebigenda maaso ze wasemano mwebale nnyo okubanga mutugoberera.